Abatuuze ku kyalo Iki mu disitulikiti y'e Budaka beeridde omuguju ne banaabira omukulu w'essomero lya Iki KSS Maaso Mutono Ali nga bamulumiriza okudibaga essomero eryo nadda ne mukati ne yeewogoma. Akulembeddwamu Mugali Martin, Robert Sogola ne Paasita Waira John nga babadde bakambwe era balumiriza Mutono okubulankanya ebintu by'essomero okuli okusinga bbaasi y'essomero mu bbanka n'aggyayo ssente obukadde 55 era ng'ebbanja lino bwe lyamulemye okuzzaayo bbanka yakoze kimu kyokka kya kubowa bbaasi. Bbaasi teriiwo, yakwatibwa olw'amabanja. Yabuza kompyuta 18 mu computer lab, miliyoni 133 za compensation ya UNRA, tekuli accountability. Heavy solar batteries 6 teziri mu ssomero, essomero liri mu kizikiza. Waliwo engine y'emmotoka abaana gye bayigirangako physics, teriimu. Abaana bano baali nga basomera ku kompyuta zino ne bayiga ICT, naye kati tekikyaliwo. Akasaawa, akamashini akasaawa nako yakatwala, tetumanyi. Minisitule terituyamba, tusaba gavumenti etuyambe. HM ono ali kuza essomero mabega. Sinza okuluma abazadde bano kwe kuba nti bbaasi eno beesonda busonzi ssente 10,000 buli omu nga zibaggyibwako nga essomero lisobole okufunira abayizi entambula. Balagiddwa omukulu w'essomero ono Mutono tekamutanda n'addamu n'alinnya ku ssomero eryo. Headmaster mumutuyambe, takomawo ku ssomero lyaffe. Ssebo gavumenti, tusaba nti mutuyambe, omusajja ono tetwamwagala mu kifo kino. Emotoka tugitaka tumwe kubanga nesawa zetu toire sente naye erukiraina asoboka sasula ebintu ebyo asoboka sasula ebintu ebyo kale tuonde kyamumaiso naye nga be be tutwakire okuba kusomero kuno be. Abanaabeera bo audit wano bave ku national, bave Kampala, si baawano, kubanga bano bali mu bintu. Bano ab'ewaffe Budaka bali mu bintu, tebasobola kutuyamba. Singa babadde batuyamba kati diyo bi ha RDC tebanakuwulira nga motoka bagitwala. Ye Mutono bw'atuukiriddwa akkiriza ekyokusenga bbaasi y'essomero mu bbanka, naye tekikola nga ye omuntu, wabula bamala kutuula nga boodi n'olukiiko olufuzi ne basalawo okugisingayo basasule ebbanja. The PTA generation meeting, abakiika nti bagule ki? Bagule baasi. Bafunako esente zetwawayo abayindi ne batuwa baasi eyo. Kati okusasula kwali kuzibu. Kati board ne PTA ne batuula ne bayisa resolution eyokukola sente nga baasi bagikuute, abayindi baali bagikuute. Kati ne twewola esente ezo mu banka, naye nga twakaanya minutes zo weziri. Era tewaliwo minute egamba nti ekkiriza boodi oba omukulu w'essomero okusaba looni. Ategeeza nti obuzibu bwava kwe kubanga mu mwaka gwa 2019 baali bakafuna looni eno, aye ne gujja bagira eggwanga eryagendera mu muggalo gwa COVID-19. Kati tubadde tusasula esente ezo every time, era olwo twagifuna 2019 ne tugenda mu lockdown 2020 and 21. Ategeeza nti ebbanja babadde balitambuddeko nga bakasasulako obukadde 20. Nti wenaba nkomyewo ngenda kuyita boodi ne PTA tutuule ate tulabe ekyokukola ekirala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.